Bitaba bino eby'omusaayi bye tusanze ebweru w'ekifo ekiyitibwa Hedge Garden ennakasozi bye byoleka embeera eyabaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Abamu ku batuuze abaliraanye ekifo kino batubuulidde nti baawulidde okulaajana wabula nga mpaawo kye bayinza kukolawo. Tuwulira emiranga, emiranga ensikagano we bambuka we bakkirira. Nenga babijambia. Abadde bangi ne batemyetemye n'abaddugavu ne bole tunnamanya muwendo. Nenga babadde bangi nnyo nnyo nnyo. Abasajja ababate abakoze ekikolwa kino eky'obutemu. Batemye omuzungu. Batemye n'omuna Uganda. Omuzungu ali Mengo mu ddwaliro. Ali mu mbeera mbi. Omuganda tetunnamumanya mannya. Dennis Atiba omukumi mu kifo kino agamba nti abalumbaganyi bamukutte ne bamusibira mu kisenge kye olwo ne bagenda mu maaso n'ettemu. At around 2 p.m. the robber came arrest us. The first thing took me there in my room, locked the door and tied me my hand. Like this, after that, you went to enter Muzungu room. After that, you took it, Muzungu his room, you took it to the outside, they crushed the head. The saw and that into Zangamunana Wichiro, Vazze, Neva Menya, Neva Tusovu Neko, Wamukova, Geniva Fava Sulamono, Baguests. Era omutali bulungi n'omulala yafunye ebisago n'abala bakyali mu ddwaliro. Mayor wa Kyengera Town Council Matthias Walukagga naye atuuseko mu kifo kino okulaba bwe byabadde. Basaze sengenge musirikale bamukutte ne bamuwamba ne bamuggalira munda so ne bakola buli kye bakoze. Amagumba gayatisa ag'omumutwe gwe batemye omuwulu gwali tetumusuubira kuwona naye tusabe Mukama. Egamba nti ababiri ku baatusiddwako obulabe bannansi ba Uruguay. Wabulanga bakyanoonyereza okuzuula ebibakwatako ebirala. Obulumbaganyi ku bantu bano ababiri abazungu amannya gaabwe agatannategeerekeka ne babba n'ebintu ebitamanyikiddwa muwendo. Bamaze ne bava mu nnyumba era mu bulumbaganyi buno bwawalirizza bano bwe baalumbye okuba ku nduulu ekyaleeseewo embeera ey'okubantu banneba baabaddukiridde. Ajjukirwa nti gye buvuddeko waliwo ab'ebijambiya abaalumba ebitundu by'Ekyengera ne Maya era ne batematema abantu abaasukka mu kumi ng'omu ku bano teyalutonda.